yali Monday Tuesday President Museveni we ataba sibe yali Monday ne bafuluma ku lwokubiri ne bafuluma and ngobude ku president baba atsaze wokuta olwensongeze enjawulo abamba lwadda balala bakadde abantu baba siba munanga na kkomerera no bosize bane ndumire ko kwasibe bechigo waluchi mgwe manye ndabo ninze ne waninze ne nganzija Olaba ne kiwaji w'okukyalo kino bad black abeera onagamba gundi yankyalirako mu kkomera. Omusajja oli walukagaagamba omuntu akwagaliza kkomera. Naye ate kkomera lino. Bannange liryokanga ne libaawo. Abantu abamu muli bantu babi nnyo musaana kuggalirwa. Temusaana kubeera mu society y'abantu. So, whichever way with omuntu jogenze. Ugasse bintu sibitegedde. Likwase nnaku nti omuntu bamugalidde. Naye abantu abamu basaana okugenda mu kkomera. Nina kubyokulabirako. Nga tasaana kubeera mu society. Oli nabba wala abantu abatawa. Iya mutemudde abantu abalamu kutta abaana b'abandi. Mukoze ebintu ebitasaana nga tosaana kugalirwa eyo. Mu universe of understanding obereke eyo. But also mulimu abantu we basibira bambi obwemage. Mpalana, bichi. Oli nabeera buli wayogera n'agamba mugwanedda. Nzoli yanyumizaako emboozi ogenda mu kkomera n'osanga omusajja nga mukadde nga takyatambula wonna naye nga bamukwata gwakwata. Nga obuli amagulu tegatambula. Nga gonna gaafa. Nga baameka. Nze nakusomesa. Munnange nno omuntu bw'atuuka n'abeera free ne luba lunaku lumu. Ne bweba wiiki nga tonnagenda na mukoti. Awo ebigambo bya kale kayikula we bikolera. Ya. Nti eddembe teriba ddembe paka nga mumaze ddikola ki? Ndikujjako. Awo jjo okumanyira nti empewo y'ewabweru n'empewo y'omunda zaawukana. Wadde nga batuuka ne bafulumako kawo wabweru naye ggwe. Ola because bw'oba atagenda nk'omu kkomera relating him cutting slightly ng'essomero. Ozuukukira ku budde, oliira ku budde, webakira ku budde. Ate ng'omwana w'okusomero ye n'abazadde bayinza. Okay, n'abazadde baba limitinga naye eryagala okufaanagana mukati. N'olumu ku masomero twafulumamuko ne tugenda ku luzinga gaagenze. Wabula. Naye kyebayita ekkomera. Olunaku lw'ofulumanga okutta ensawo yo ng'odda waka. Kyanjawulo. Exactly. Kaakati nno omuntu bw'ava mu kkomera bambi bingi bw'aba asibiddwa kisinziira obuwanvu bwa sentensi. Bingi bikyuka mu bulamu bwe. Eyaleka famira mamu tebazisangawo. Asanga amazeeyo emyaka etaano omukyala alina omwana wa myaka ebiri. Omwami bw'abanga mukyala ng'omwami obulamu bwamuvinga on. Omwami nno kale kaleko tumusanga na biwundu biri awo. Naye mukyala wamuleka waakaana kamu kati ne bano bwemamanya nti oli mu kkomera bamuzaalamu kifiiriza abaana basatu mu myaka etaano. Omwana omukazi w'omukomusibe. Ononya w'omutandikira nti komawe ne waffe Engeri omusajja ayinayo basatu ggwa ayinaomu. Ayino n'ogamba kamuleke munaye omukazi obulamu bwatambula dda. Bingi nnyo abaana bwewaleka nga bato olumu tebakujjukira bakugamba bugambi ono ye daddy. Anti abantu basooka ne bakukyalirako obanga muntu ng'oli mulwadde. Omuntu akamutwala mu ddwaliro sooka ne tugenda. Bw'okyali new kama. Oli new kama. Time w'etuuka most especially kasita bakusalira. Obulamu bwino okugenda mass transport getwana nonyo kujja ekigeru zira okulaba katumuweemu abaana school fees. So obulamu bukyukira wo buli kimu abaana bane batuuka nga bagabugambi ono yeguni abaafa abaana abazaalayo abazzukulu bagamba ono ye jjajja nga takyali jjajja nga birala nnyo. So ebiseera ebisinga omuntu bwe bamuta tulowooza nti afunye freedom. Yes, freedom gyafunye nti avudde ku time table. Naye ate olumu challenges wesingira okujja. Ate n'abalala babata. Ekyamazima badde ayaayaanira kuba ajjukira amannya agondooza. Process ya submission sigimanyi. Ne bateeka amannya 12,000. Nekirina okubanga maybe naawe oba olina efforts z'oteekamu because bayagala bakutte. N'olwo omusajja gwe naawe gwe baatadde n'afumye bweru kkomera nga newe okutandika atalabawo. Natunula bati. Waliwo documentaries n'alaba naddalawo mu COVID ez'amakomera. Baatagaayi n'agenda ku main road. Katugame nga main road yewa ekkubo nga limala yeeri ne liggwa n'eri katugame zino zi highway oba natunula emabega ekkubo nga ligenda natunula gy'alaga naddayo ku kkomera n'agamba sirina gye ndaga. Kafu gye ndaga sirina gye mmanyi. Naba sirina gwe mmanyi simanyi kiddako. Ate simunzize mbulamu bwe mbadde mmanyidde. By the time otuuka nga etali freedom ate gy'omanyidde kibeera kirala nnyo naawe. Ife abantu baffe be basibye igwa mu receiving ze n'oli afuluma
kubali ebisale bisinga aina writing tono nyo kati write obulam write ba rights bazimujjako even mentally naye nazita naze kutulako kati okudilinga ne society chetwagala lero kubayambako nguno obudde bwabako miwe waka mugenda bayamba bate first of all bayino dilinga ne chibaita stigma sosoro okusongibwa mu engalo babaze ne baguta let me tell you omuntu go akola ko musango family yo go savinze era uli akati oli free na yego wakosa chonna che wamukola wabaleka obachali bo webachali kuzibo taina amuchagama anti kastaba agusibye satisfaction yali nango oli munda the moment obakuta taina watandikira we baguteredde chi no ba wageno limvuka kati ngoze yuse taina satisfaction kati stigma yeri kuchale iyo jo waleko okoze ekintu chonna che wakola katugambo ba watemula muntu wali mubbi era bachakula bachechimu wadenga baga mkomera basomesa they reform they do what babantu abamu bejusa na gamba siri chidira na ya oligo asobya ya chachira wewe batu then baina stigma no kwagala okola what we call collateral okwagala okuza okemirembe olumute chichi asoboka now first of all you as a family you have to understand this tyo no muntu binebintu agenda dilinga nabiyo chobalanga begalira mu nyumba mulimu abantu bebatano okutana atukate ne yetta katatenga chibi nyo musosaya tokusinga mukomera jya abadde andi bobera mukomera obulamu bubera mu mukutebereza bwenadda yongenda kola bwenti bwenadda yongenda kola bwenti waleta kale eliatu ndi watu wagambibwa kubanga lati bagala kugamba omuchala izo ko badda chajja nga mwogera kubanga atukiriza mukola kubanga olitata wabana nenga yafumbirwa dda kakati when you come out tuino kugenda kati kuchitu. Kati ya mazimaga kikinze in. Kati ya mchara gubado suja anti wosita chari uu. Oinzo huku wana wali oino gwari ya galanga baati ya no kubikira. Kati ya fa. Omuntu wabambi. Kati bulichimuchi kufacing. Kati the moment you come out utani kufacing ali ya li kuchitu. Bwemu vera mukomera mwena muliba ziwa misangu. Jisingana businganyi. Nzeba ngamba basi babo bekuba. Ngo ingi de mukomera mbu wakwato omwana. Sima watu omwana wa munno. Anti bakubokuta chokana emno mutemu na yagenda namenye nyumba yo muntu natoli ne gwa to mwana wa muganda oba watu omwana wo so nawe benyine emisango jabo gisingana kati already bali mu society yabazi ba misango just gisingana we singanye now you are in a society of people abataza misango kati gwe mwe uliranga gwe we kagwe mchamu ne wali abachamu bade banji so it's okay that dala walo che Twitter understanding the culture shock embere chuse shock jo bado nyonyolako ngovudde neko yene bintu ebya bulijjo wagendo yingira mukomera ngesimu eriwe eyamanyi ekipesa nokia kipesa abantu bali ku iPhone basereza bakola kitomaina jikozesa wagenda umeme ya chafunga katuina yake wakagotu bulichimba chikuigirizo lingo mwana muteye akazaliwa otandika butandis from scratch ebintu bichiuka nnyo so ebyo nabyo no mtu mwino mtu wala mpola mpola okumulagati munange no mama wo yafa tebakubikira yafa mwaka bwegu tinaga mambadde mujanga tisimwali ngambye munange no mwana wo goalekoza de no mwana yafa mchala yafumbirwa kino bulichimu chachuka babereyo olina nauliza ne bamugamba ko kibamugamba nenga awu yatakikiriza kimara abana bamugamba basoma nenga mutuma kumugamba basoma basoma patia mama like nimba okitegera then ekirala oyina mwino okumanya ti this person aina by all means aina gena ko depression olwabiri bishoke bitu sewo they are going to get depressed muli mu stigma society temukiriza by all means nebe nebya guddewo so wagenda kubera o time yo kwenyamira aberenga I know kuri adjusting ku society neba ne bagendo chiamba mwe bwabata funye therapy bine byagenda mu training akan all that mwa bayino bikola mulagenti you served your term your sentence yes wakola guno omusango na ato bonerezebwa abwetu babana bato no ya sa flask mami nakuba obanga ajiguze oba sasoli densobi iyo so muli oba uliranga emirembe gikomiyo wabula todda ogamba wadenga bakubye nera wayasi towenyamira era gamba nokugamba nkusonyiye olwanyima naye lokukuba nogamba ekibi kyagenzi sasolide tabe yakubanja era nawulira kuyeya atagenda kuba kuyeya
Nama muno mweso nyue. Kuwalide ya mani ya kupanishi nzeda. So, being the fact that intu wasasuri de ogo, mutango go, echocho wakola, it is just enough. So, nae kanyina ino chete. Kamu nabantu wa ino chikujukiza. Tu watisasuri da, yes, you messed up here. Ne watisasuri da. Katulambwe yongere yo. Then also depression, eh, hitting a nyo muntu. Ngadala mumutima guachimanyi. Teya chikola. Atoyo katie mulala. Akari jukira obadde mukomero savinze katato okomye ebintu byono onese yani badenga ageza ako kudoga mane ate ebintu byandi onesinga kite kino te kyali singa good te yampa iliza bwabano yawayiriza bwabala bane kubali abamu ayiriza bachali obulamu bobu weyongedde obulamu tambudde muli awulira ataba abantu kyo kirala nnyo because ebise singa yagala kujjata kole ne revenge akakasense nti sakola kintu kino kyemba den savingira yegundi ono and already rinyala singa ligena mu records into wa oli muziwa misango ino kwe wale bintu bingi chobala abambale melerwa ne baddayo tiagala proving a society ekiri collateral abulagent tali musango atagenda kukuddamu akole misango kati yetaga obuyambi bungi nnyo eri mu family ye oba abantu bana cha government wana omuntu anatera okutebwa wa process muyisibwa mu mwezi nga gumunga anatera okutebwa mukomera bakikola bachikola na hilo wakua bachikolera mukomera chibange chiri jeno. Na yetagako therapy endale ya bantu be. Yes. Then nechirala frustration nizo gwagwava mukomera. Gwena wa mlabirira zino kuhitinga. First of all gwena pesi juu ya gala dukireko. Ne yesi ya dukirako. Oino mtu gwe ya galo gama anti ya chuka. This inti omuntu aba mpanishiza iteko kuba chenjinze mumbula mubwe. Na yata ulumuta chenjinze mu. Mukomera they always senti aggression n'obusungu olumu yengeri jowe protecting amu omuntu wakulatira naye muletere bweba that is the way they protect themselves tawali yebyo teri kukerebera lyanyi kulyanyi not that they fight but you know kulaga to protect yourself edite wa you're not children in school tibagenda babasomesa bagenda kujaba bababere kwa and all that so byajeri olumbi agenda leta ne waka. You have to be understanding. Otherwise, now it's genda kuria, so you have to communicate. Mugambe na yengeri jowe isamu. Atata nyumide, toko laboti. Mm-hmm. Oino kulia, oino kolaboti. Okumuya ambako. And then oino, you have, oino dealing ne rejection. Ndi. Society tegena mukiriza. Some family members, most especially, wabangu mzivu ya bukula kuwa family, ya tachitamwe, ya kola chi. Family ya muzira, che ya kola wangambo, yote tuwa gala talida. So, binji nyo ya ino diringa na vyo. Then also, negativity and all that. Binji nyo, society chizivu nyo kwa adjusting. Chovula angabamu, buwabaya liya vera angamachi. Ndibaja muzanga mkono mchala, virengeyo. Abatabi ulira. Kolumu achuse no chuka mundabika. Andaneko mchifee chipia. Chipia. Wow, najyo musanga mkama. Ingo bade wabula, ate amuze miyo kati. Ata demu mbozi, ate yewoze, kate sari musobia. Wabakali nasobia, nene jusiza. Chovula anga usually, most of the times, bana abantu. Bwechiba chetagisa kuda eri Katonda cheba singa okwetaga because abantu abasinga ekintu kyetero kukiriza ku bantu ti ono yali omubbi waku no kati agenda ne mukyachi tujja soka tulowoze yekoza but wemulanga consistently as ye mutu kati yetanira nnyo okusaba prayers agenda mukyachi agenda muzikiti then awe tutero okukiriza because we all believe in God tujaga mu muntu anachusiza kati bambi agenda ko ne mukyachi alabika yaterera ekkomera limukozeeko emirimu la kati asaba n'okusaba so mungeri yonna yonna always mubaddusize kusaidi ya Katonda bajja kudda mpola mpola. Abwe mtu mino kwa tamu abantu bamwe naye nga the challenge is big botunu ya kumbozi nga ebetambula. So mwe kenyini mwino kwa protecting na abwe mwa protecting. Kati no yentambuza.